ekisibo ky'Abayisiraamu eky'omulundi guno we kituukidde ng'ebbeeyi y'ebintu erinnye ekitagambika. Bangi ku be twogeddeko nabo batutegeezezza ng'ekisibo bwe kitabatambulidde bulungi olw'ebbeeyi y'ebintu bye beetaaga mu bulamu bwa bulijjo okubeera waggulu. Omuntu wa wansi atasobola kwetuusaako 10, omuntu ali mukola ali mufuna nnusu kakaaga olunaku, akakaaga ako kanaalyako katya futaali, kalyeko katya ddaako, kaguleko katya sabbuuni, kalikoko ne ssente y'awaka. Ogumu ekitundu osobola ogulako sabbuuni, n'ogulako akatunda, n'ogulako omugaati, n'ogulako ddaaku. Naye kati ebyo byonna tebisobola kugula. Nti otandika okugula, ogumu ekitundu ovaayo n'ebintu nga bisatu. Buli kimu nga kyattaano kyonate nga tebikumala ne famire yo. Nze nazze ku bboyiro kwesalira katungulu na nnyaanya, naye n'ennyaanya nazo baziseere nako zino. Naye meyibaako olumu ng'oyagala kulyayo kukasiike, naye butto tugezaako okukola ki? Okumwejjako mpolampola. Mu kisibeera bangi ku Bayisiraamu abeesobola kibakakatako okuyamba abatalina naye nga basanze okusomozebwa olw'embeera gye balimu. Ojja kulaba nti omuti gwa sabbuuni walinga n'ogwo omutwalo oyinza okufunamu emiti gya sabbuuni ng'esatu, naye kati omutwalo gulimu omuti gwa sabbuuni gumu. Nti n'oba ogenze kuyamba muntu, n'oba ogenze kugaba, omuntu gwe wali wadde emiti ebiri egya sabbuuni oba tokyasobola, oba ogenda kumuwa kitundu. Naye tutuuse mu nnaku 11 sinaakula abantu bagagga bayamba beetaavu, era nkuba omulanga bannanga abagagga muggula ebikomera, ebwalabu abasajja baggulawo ebikomera nga banoonya abantu bebayamba. Naye abagagga muleme kweggalira, muggulewo ebikomera, muyambe abantu abanaku, bantu bali bubi. Imamu w'ekibuli Sheikh Abdul Salam Mutyaba agamba nti Abayisiraamu bakole ekyo ekijja mu nfuna yaabwe. Teweeraliikiriza nti ŋŋenda kulya ki, ŋŋenda kunywa ki. Allah nga babadde agabirira wali kana mabaane tennaba, era agenda kukola ki? Agenda kugabirira. Obutunda bubanga bulinnyeemu. Kola ekyo ky'oba osobodde, bajeti n'abantu. Watermelon oba ya mutwalo, oyinza okugamba leero kanjiryeko enkyandi ku menvu. Sukaali, of course ye tumwetaaga, naye gwe olina okupima nti tukozese mpolampola kweyo gwemaasobodde ofuna ne famire. Wabula ono asabye gavumenti ebeeko kyekola ku miwendo gy'ebintu egyekanamye. Naye osaba ekikwatako batuyambe emiwendo balabe nga gikka, kuba ffenna kibona wekinaaba kiwedde. Tujja sigala nga tuli bannayuganda nga weetaaga sukaali, wetameroni ne bwe basekisiibwa oyo n'ojjirya juiso, sigala omunywa sabbuuni, asigala engoye z'abaana n'ez'abantu zoozebwa. Gavumenti ekyuse mu mbeera, kendeeza oba ku misolo, naye ebyokulya ebyetaagisa mu bantu bikoleki bidde wansi. Olunaku lw'ejjo Paalamenti yasabye gavumenti okukendeeza emisolo egijjibwa ku byamaguzi omuli sabbuuni, omunnyo ne butto okusobola okukendeeza ku bbeeyi gye biriko kati. Raymond Tamale, NTV, Akawungeezi.